olutalo lwatandise era nga olutalo luno lwatandikidde ku mwana amanyikiddwa nga Alutaza kibebi kitonyo ndowooza kiringa myezi ng'etaano watya kibebi kitonyo era nga bambi kibeera na taata waakyo before omwana ono yali abeera ne maama we ne taata we wabula ebyembi omwana oba maama we yasobola okubeera nga ate afunamuko ekirwadde ekyamuluma era ne kimaliriza nga kimujje mu bulamu bw'ensi eno so maama olwagenda omwana n'amulekera taata we oyo muvubuka ali mu kubeera nga ate abeera naye akadde kano era nga yamukuzizza wabula omwana ono ng'anywa nnyo jesa nga buli wamuwa jesa omwana abeera very happy omwana abeera ne smile y'amaanyi nnyo kugamba omwana ono buli wabeera anywedde ekyokunywa ekyo ekya jesa ayongera okubeera nga ate asanyuka nnyo so abantu ab'enjawulo olwalaba embeera eno ng'omwana ono anywa nnyo ekyokunywa ekyo kubeera nga ate batandika okupushinga campaign nga bagamba nti kampani ya jesa erina okubeera nga ate evaayo ebeeko kyekolera omwana ono sina kindi omwana ono bamufuule brand ambassador babeere nga tebamuwanga akasente buli mwezi babeere nga bamusasula akasente era ndowooza after some time jesa yatuuka nebeera nga ate efuna obubaka buno era ekyaddakaawo kwe kubeera nga ate ebayinvitinga nebayita nebawaayo bebawadde lwakuba ebyokubeera nga ate ebafuula ambassador teyasobola kubeera nga ate ebikkiriza era munnange basobola okubeera nga tebabawaayo kasente kakati olutalo lwatandise era nga olutalo luno luli wakati wa full figure n'omukyala amanyikiddwa nga Mama Mimi waliwo akaana kabuwala kabeera nnyo ku TikTok awo kakolakola obuntuntu kabebi kali awo kato nnyo ndowooza kalinga myaka giri emeka giringa 5-6 we watyawo mwana muto nnyo atera okubeera awo naye ku TikTok kakati bazadde b'omwana oyo Mimi olwalabye nga jesa eyisa omwana ono Alutaza kwe kubeera nga te nabo batandika okupushinga ekintu kyabwe ng'omwana waabwe bamuwa fresh dial ejjukira zino kampani ziri bbiri kakati bo nga bagamba nti oli babeera bamuwadde obwambasada obw'okubeera nga ate akubira jesa obulango nabo babeere nga ate beefunira ku bugigi ne ku ssente omwana waabwe atandika okubeera nga ate akubira kampani eya fresh dial obulango nabo bafune ku ssente bannange olutalo lwatandise omukyala full figure olwalabye embeera eno eriwo kwe kubeera nga ate atabuka era n'aweereza ebigambo ebisongo bannange omukyala full figure ayomba omukyala full figure ayomba naye newankubadde ayomba yagudde ku mukyala bannange oli omukyala Mama Mimi ate ye ayomba nnyo kwegamba agenda kubeera nga timbaterawo embeera mubeere nga timulaba ki ekigenda maaso side ezeeyo full figure olwawulidde omukyala ono ebigambo byeyamuzeemu ekyamazima byamuweddeko kubanga yafunyeeyo omuntu amusobola agenda kubeera nga timbaterawo olutalo olwo mubeere nga timulaba ki ekigenda maaso side ezeeyo genda wasaba mu comment section ateekawo endowooza gwolowooza ki ku nsonga zino azogera okubeera nga ate olaba mu video era bwe naba nkujendooza ngenda kwongerako ne mu videos obulala mungi nnyo maaso awo alikinga sharingirako abalala tugatonga mumutongole subscribinga akade ka notification bell kakoneko kajja kubeera nga teeka ku alatinga buli naba ndese video nkomawo n'amawulire abalala mangi nnyo temubaawo omwana nga tebamuyekera waliwo yaleese akaana nga kalina omutwe munene nnyo kalinga nakalanga obugulu butini nnyo omutwe konna kakonzibadde embiri ziri kungulu namuyira ice cream amuyire ayogera alinga ejjembe kalondoozi nga tomala omwana omutwe munene nnyo eno mutono obugulu bulinga bwa boloyenge alinga gatyuli nakalanga awedde emirimu tatunula nakubaako yugati wadde akatono obayo nti yakanywa nako nabene opusifa ategeera gwembalamu amagezi yaleese abaana batanyuma nakulaba abaleese abasizeida abamuyiridde bannange naffe tugenda Alutaza tujja kumwerekera omwana ne bamutira lutalo okubaawo full figure agambye akaana akange kakonziba kalina omutwe gukalinga ogwaki full figure nkugamba ebigambo kalina obugulu bulinga obwa boloyenge full figure nkuyisa emirundi emeka egi ena full figure Juli bimutuuseeko agenda buno obubaka okuva gy'oli nze bampita Mama Mimi kankugambeko onsibe naye enkulayirira nze kwogenda okukoma osiba osibe ba tiktokers bonna naye kunze kwogenda okukoma okusiba tosobola kujja n'onkomberako mannyo ku mwana owange owooba amuvuma n'owulira ng'oreactinze n'onyiga n'owulira obusungu kati kyekikuvumya owange mpita mbuuza Mama Mimi entabo yavudde ku ki naye omuzadde n'omuzadde bino ebintu Juli leka nkubuulire byabaddewo biti
oli anywa jessa owanga anywa fresh diary ate Julie omwana owange fresh diary ne jessa da two different companies tebikwatagana Julie oli anywa jessa onanywa fresh diary naye ate omwana owange azze akola content okuva emabega nili batusanyusa nili tumula ina page kirabika video mu ngeri gye nagitaddeyo bo bagirabye bubi naye ate naye ate siyekera mwana wa mukazi gwenjakulo okumanyanga amazi gwenjakuloga gwe gwojja kudda n'akasolo k'abasajja mu maaso kiddemu ogwo nja kuloga n'akasolo k'abasajja kakudde mu maaso nja kuloga n'akasolo k'abasajja kakudde mu maaso nja kuloga nga ne susu w'otambula alimu envunyu gezo okiddeko yabe bwe sajiri nnyagwe mazigwe kiddemu gikole ate ngana kukolera video mbagwe nkuwoninga ekisembero kiddemu ngana kulinyira gwe basi okakasa gwozanya kazi go oba teyagala boogere ku kaanako toleeta kaanako mu kamera woba teyagala abantu lekerawo okutiisatiisa abaana bagenda ku kyeyokola lekerawo okutiisatiisa abaana mbugenda baloga era nze ngenda basuula eddalu nze ngenda kola bwe nti mukwano ebyo ebyeddogole waggulu w'omumanyi wabaawo omumanyi asinga wagulu wa mumanyi wabaawo omumanyi asinga lekerawo okuwogganira abantu mu akaanako waleeta akaanako nga kambadde ekipampa nga kafaanana bubi mu kamera ne boogera amazima notayagala boogere ku kaanako lwaki tewakalekaayo woba teyagala boogere ku kaanako lwaki okaleeta mu kamera nange jangu ondoge embwa gwe nange jangu ondoge tulabe waggulu wa mumanyi wabaawo omumanyi asinga wamuti we mulumba abantu mulwakuba boogedde ku kaanako oli yakugamba bugambi n'akugamba omwana omulese mu kamera nga tali bulungi ng'ayambadde bubi lwakuba olabye oli omwana aluteza bali mwogerako naawe koleetakako nga kali mu pampa boogeddeko era nja kuloga era nja kusuula eddalu era ngenda e Tanzania bangi abagenze e Tanzania ne batafunayo kya mugaso abantu balekerawo batisatisa ne Tanzania bangi abagenze e Tanzania ne batafunayo kintu kyonna bangi abagenze e Tanzania ne batatereera babanyumiza okumula gaze video gijjayo gwoli musiru tewandijeyo video kubanga tolina kye wamugambye kikyamu wamugambye munaye akaana okalese mu kamera nga kali mu kipapa akafaana bubi akaana kakozimbye kaweddewo n'okaleeta mu kamera nange jangu ondoge gwe embwa gwe kozi bakuwaana okuvuma nja kuwa jangu okolera video nja zikukolera nkusabule wano wagamba ogenda aloga jasi ejasi nga tewamuloga ogenda musiba nga akomyewo nga tewamusiba mukwano gwe waba teyagala mwana wo bamwogereko tomuleeta mu kamera mulekeraawo okuleetanga abaana bamwe mu kamera nga temwagala baboogereko gwe waba teyagala boogere ku mwana wo tomuleeta mu kamera oli jasi yakugamba bugambi nakugamba omwana omulese mu kamera ng'omwana tomwambaza soko oyambaze omwana nanakuloga era nze ndi mulogo era nze biki mukwano nange ndi mulogo jangu mama mimi jabana bo mu kamera otherwise bagenda kuvumira abaana bo abo boleeta ng'obambaziza pampa ng'oyagala kulinnya mu mukisa gwa Arteza omare ngenda kuloga buuza ffe abanyaruguru ffe mukwano tebatuloga omuntu yenna ng'olina omwana wo nga otya okuvumwa gy'omwana mu kamera olesa omwana tayambadde otunda wano ebintu ebigeza omwana wo mutono alinga atalya mmere bantu mwabamu mutuswaza mutunda ebintu ebigeza obwana bwamwe bulabika bubi ate mulekaana temwagala babavumira obwana mujja obwana mu kamera nze abaana bange babavuma nabasibamu omuguwa ne mbagamba mulina okuguma omutima ngunyweza babavume namwe muvume olesa omwana omwambaziza simanyi pampa abapampa bakuwakalanga okuba wadde omwambaziza pampa omusiza obiyogati ngu lwaki olinnyirira mu mukisa gwa munno omwana Arteza talina maama we mulekwa afunye omukisa mukama muwanzeeko eddusu muleeta obwana bwamwe mu kamera obutaatuukirira Arteza bagenze muwakalango ng'omwana ali eresasaana ku bipande ojja kutubuuza ffe tuli banyaruguru eddogo lisifubutuka ewaffe mukwano totutiisatiisa na ddogo ate nze njagala nga toneepima mu fulanka jangu wepume munze tubisane analoga takumba mukazi gwe bakugambako kye bakugamba gye omwana mu kamera nze nabadde sigenda kwogera kubanga nange ndi mukazi muzadde naye gye omwana mu kamera muleke kuleeta obwana bwammwe mutunda ebintu ebigeza naye obwana bwammwe temubuwa bigeza onkakasa otya ng'otunda ebintu ebigeza omuntu nga n'omwana wo tayiri herese
mutono yenna alinga atalya omukase kiyogati ngu bamuwa akalangu for what? Agenda kola obulango bwa pampa kuba yayambadde pampa. Abantu abakola ziyogati bantu bakulira ku mata. Nabo balina okunoonyayo omuntu ali erese. Temulinyirira mukisa gwa mwana muguleke. Aliteza yafunye omukisa gwe bikazi mwe mujja muwuzuuma. Mwagala kulinya mu mukisa gw'omwana. Naye mukama bw'aba amuguliddewo akasubi boy yakasambye akajja omwana yakasambye. N'omu n'aleeta abaana nga banyirira ng'amata ne muleeta obwakonzuba tewali gwe bagenda kuwa kalango. Stupid. I'm going to call back the constitution of this country into the discussion chambers. Article number 1 says power belongs to people. But Article 99 says power belongs to the president. Baba tego olupapula bwe bati Article number 1 nebawa amaanyi. Naye president yalonda chief justice, yalonda electoral commission, yalonda CDF, yalonda governor Bank of Uganda, yalonda buli position mu ggwanga lino. Chovolaba eggwanga liri mu mess. Basebo ne banyaba I'm going to curb corruption. Mbagambye mu ku nsonga laki we have corruption kwe kubanga we are living standards that are not complying with our incomes. Olina bera mu office nga alaba tasobola nga alina kutuga mu KCCA akujje mu sente. Basebo ne banyawo there is a very big issue that you people don't understand. The Nile question. Government yewola sente okukuma green and climate changes. Nyingi okuva mu Green Fund and Bank World International Monetary Fund and World Bank. Netukuma obutonde, netukuma environment naye nga mumanya afunamu ye Egypt. Kubanga tukuma obutonde ku lw'omugga Nile. Naye Egypt yalina obuyinza obusinga ku River Nile ate gye tuprotectinga nga twewoze sente. Gwe nange nawe lino lizagendo sasula. I'm going to look into the Egyptian question diplomatically as a diplomat. Eggwanga liganye okulakulana. This is my last point. Lwansonga. There is a high cost of doing production. Munansi wabagenda otandika ekintu bamuteekako emisoso. Chovola we have currency enfu. We don't have export promotions. We don't have balance of payments. The GDP is very low at 6%. Then you can't call us the middle class economy when you have 80% of the border economy. But as I conclude, biblically, Genesis 7 says the rain fell for 40 days, but eventually stopped. When you read Genesis 7, 12, 17. When you read Exodus 24:18, Moses spent 40 days receiving the 10 commandments. It was not easy to climb Mount Sinai, but he eventually succeeded. When you read Mark 1:13, Jesus fasted for 40 days. He suffered, but at the end of the 40 days, he made it and made the world to live in harmony. Ladies and gentlemen, when you read Numbers 14:34, the Israelites wandered in the wilderness for 40 years. This applies to the people of Uganda. We have suffered under this regime for 40 years. And it is now the time for us to end and start a new beginning. Fellow Ugandans, we the people of Uganda, most especially the border economy, we have suffered under the NRM rule for 40 years of torture, oppression, misrule, torture and mass killings. Just like the Israelites in the times of Philistines, Mesophians, Ammonites and the rest. It is the time now to end the 40 years rule of NRM and Mzee Museveni and his age mates. As it is at this time that I, Maweje Francis, under the Article 102 of the Constitution of Uganda, I fully declare
my intention is to run against the 40 years of NRM rule in the forthcoming election as the President of the Republic of Uganda. Ebbula ly'emirimu mu ggwanga ngenda tondawo emirimu. Ayina ekibuuzo ojja kunsaba interview ekyo kinene. Ngenda tondawo emirimu, ngenda bagamba ntya. Ensonga ey'okubiri ngenda kwongera obujjanjabi mu ministry ya health oba ministry y'obulamu y'ebyobulamu. Ngenda kwongera obujjanjabi n'okutereza education system y'eggwanga. Esaawa zino abaana bibasoma tebabitegeera. Rationalization ngenda kuzaayo ebyo ebitongole bye tulaba nti tebirina mugaso. Nsonga ki olina bamemba 528? Lwaki? Nga memba omu atwala abantu 3,000. Parliament netuula buli lunaku okumala omwezi nga buli watudde afuna padiemu 2,000. Twonona ssente mu bino ebitongole. Bwe mba nnyina ministry ya environment n'amazzi n'ebyobugagga, lwaki ate nnyina NEMA? So ngenda kukola rationalization oba okuzaayo ebyo gye byava. Sisobola n'abaana RDC, deputy RDC n'assistant deputy RDC ng'omulimu omukulu kubba amataka na kutuukiriza interest za tormenta atuliko. So ensonga ey'okusatu ngenda kugyawo buli bw'enguzi. Ayagala okukitegeera ojja kumbuuza ntya. Ensonga ey'okuna ngenda kuddamu mpite constitution y'eggwanga eya 95 tuddemu tugirivising tugyetegereze. Mulimu ebitagatta nga biina gwe biyamba, si age limit si term limit ebirala. Ensonga ey'okutaano gwe mugakiira, the Nile question. Twewola sente mpitirivu okuuma omugga guno ng'amazzi gafulowinga. Ffe bannayuganda ffe tusasula naye abamisiri be bafunamu. Ensonga ey'omukaaga kwe kubanga okufulumya ebyamaguzi mu ggwanga kya bbeeyi. Kyova olaba kalensi yaffe n'ebirala biri wansi nga GDP n'ebisigadde. Nti tufulumya bitono eggwanga ate ne tuyingiza bingi. So kati nze ngenda kulaba nga cost of production oba ebyamakolero bitumbuka. Si bino byagenda mu kkolero nga waliyo kaleediyo kamu. Ng'abatabiraba tubifudde ebya bulijjo. N'ogulira omwana wa baby reams of papers nga tagenda kukozesa n'emu. Ne bamala ne bagikolamu booklet eya holiday package n'oddamu n'ogigula. Ebintu tuli mu binomalizinga as if we are not seeing that these people just need us to be poor. No sasula development fee kusomera eryaggwayo nga yikaze tezisasobola kweyongerayo naye nga buli mwaka osasula development fee. The situation between educational bodies, that is UNEB, and national curriculum biri mu kwekuba. Ffe tusinga amaanyi. At the end of the day mwana we yasafalinga. Esaawa zino ebibuuzo ebyafulumizibwa teryabitegeera ne Parliament byagiremye. Basebo ne banyabu. There are unnecessary celebrations of this government. Simanyi tarehe 6, simanyi independent. Are we independent? No. Ababoda, tuli independent. Kakati nze nandigambye nti mu government yange bwe kuba kukuza independence njagirekawo. Naye buli mwaka gwa independence nga ntongoza eddwaliro singa tulina amalwaliro ameka. Buli mwaka gwa terehe 6 nga ntongoza ebizimbe by'abasirikale ebyokusulamu singa tulina bimeka. So tuli mu ggwanga nga bo bamanyi kimu kukola celebrations. Expenditures ku ba government officials zisusse. Minister ne mumuwe motoka ne mumuwa amafuta ne mumuwa n'ezokwaniramu mukazi we girlfriend ebbali. Abasirikale bakyali mu mama ingia pole.
abasirikale abavuga abaami bano basula mu input nga bonna bukute mu mbinabina nenajja nakkuba ng'alinga agamba toli munnauganda. Tuli mu ggwanga that is full of soul to money exchange. Soul to money exchange. Bannayuganda batunda emyoyo gyabwe olw'obuntu obutini. Mwabiraba opposition leaders babagula nkyanaggulu. MPs ne baba million 10 on Monday. They all shared 100 million. That is your money. Baba wabiri mu mwendo chusa age limit. Ne baba wana mu 5 okujjako biki. So basebo ne banyawo. Eggwanga liri mu mess. It is us abavubuka okukyusa n'okulembera generation eddako. Njagala bategi nti olw'okuba baagala bafuga eggwanga lino emyaka 10 buli kafo bakataddemu baana baabwe. Bwe mba nnina Ministry of Environment and Water, then lwaki nnina National Environment Management Authority? Duplication of MDAs, duplication of districts, duplication of constituencies. Nosanga nga district yonna eya Wakiso efugibwa omukyala atya member wa parliament nengeri mu municipality 8 nga zonna ziriko ababaka bafuna omusala gwe gumu n'omukyala ono yatwala Ntero, yatwala Nansana, yatwala Bulenga. Kwegamba n'olabira ddala nga bakikola kwenywereza mu buyinza bo kye bafaako numbers, tebafa ku muntu wa wansi. Basebo ne bannyabo tuli mu ggwanga nga baofisa b'ebyokwerinda beegirisa ng'ekigote entula mu byobufuzi naye nga ate constitution ekyogera lunye nti oba oli mu uniform tolina kubeera mu politics. Kaakati tolina mu ngeri gy'ogenda kugamba abantu nti abaofisa b'ebyokwerinda tebalina kubeera mu politics ng'olina baminisita bagenero ng'ate buli genero alina ejje ly'aduumira. Abo bagenda kuba abaana kubanga bakola order ya mukama waabwe kubanga ali mu politics ng'ate aline mu office ey'amagye oba eya police. Basebo ne bannyabo tuli mu ggwanga njagala okubategeeza obanga temumanyi nga taata ye president, maama ye minister of education, omwana yakulira amagye, omuko yakulira ebifuluma eggwanga, ne bwe yagala fulumya vakedo yalina oteekako stamp. Taata muto yakulira projekiti zonna ezikulaakulanya abavubuka n'eggwanga okutwaliza awamu. Mwe mugamba teri balala basoma abasobola obeera mu bifo ebyo. Tuli mu ggwanga ng'akakiiko ka Public Service Commission tekakyalina makulu okujjako kufuna emisaala nga kati State House ewaba bululeeta ne bateeka omuntu mu kifo nga tamanyi na kikyagenda kukola okuviira ddala kuba minisita. Oli azuukuka ku makya nti tukuwadde obwa minisita naye nga tamanyi na minisita gyagenda kuliidinga. Tuli mu ggwanga nga bw'owaayo okusaba oba gavana wa banka oba chief justice omukulembeze aliko alonda oli asembye wadde gwabasinze mu vetting n'amugamba olaba wasembye naye nkuwadde. Nsonga ki? Kumulemeza mu buyinza. Agenda kukubira agambe nakuwa nga wasemba so njagala biliyoni bweziti. Basebo ne bannyabo tuli mu ggwanga nga president ayonona biliyoni 3 mu obukadde 2 ogenda okulambula projekiti ya PDM ng'erimu obubizi 4 kamu 2 3 kunanga buli kamu ka mitwalo 8 nina ayonona sente z'omusolo biliyoni 3. Basebo ne bannyabo tuli mu ggwanga ng'omuntu bw'afuna akabenje ambulance emala essaawa oba essaawa 3 nga tennatuuka naye bawulira nti awo waliwo opposition n'eddakiika tekola ki tewera. Njagala bategeeza ebigambo bino nti tuli mu ggwanga nga betting yeefuza abavubuka
abandigenze ne bakola okukulaakulanya eggwanga alowooza nti omukisa gwe maama we gwe yamuwa gugenda mukubisa omuyindi amuggyeko biliyoni. Bino byonna bikolebwa olwa poor policies eza government. They want us to be poor so that they can govern us. Abasajja batandise zi bank ne bazisula intentionally. Abasajja ne batandika zi business ne bazisula intentionally. Tuli mu ggwanga nga abatukulembera buli company eri wano be bagiyinamu shares. Oleja kumbuza bino byonna oyogera byaki? Nze owa boda nesowoddeyo batuyisa abaana ffe tusasula emisolo. Tufuna accident olw'enguudo embi nga tewanditomeddwa naye olw'okuba oli mu kusala ekinnya oli n'akutomera ate n'akuvuma ng'akutomedde muye ebya booda byabaaki. Nziza okukakasa eggwanga nti n'owa booda muntu bw'oba osobola okuneesigisa obulamu bwo n'otambuuza mutwe gwange gukola gutya naye nkuvuga nozandi bypass nga tombuuzizza kitegeeza n'eggwanga ndisobola. Nzize nesimbe ku mwami Museveni emyaka 4 gy'afugidde eggwanga gikoledinga n'emyaka 3 gye nnina abavubuka mu nsi yonna mwe bakolera ebyamagero. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaaze. Enamba yange yeno eri 0701 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.